Owekitiibwa Kalinda bw'abadde atuuza omwami w'omuluka Ssaabawaali Mutubeena e Nasse asinzidde eno n'ategeeza abaami nti buli anenyigira mu kibbattaka naddala ery'Obwakabaka baakumuvunaana ssekinnoomu n'ebyobugagga byabwe bikwatibwe. Kabaka mbadde nsaba twewale okubeera mu ddiiru oba enteekateeka enkyamu ebyo bibadde bisinga mba LC. Naye kirungi ffe aba LC baffe wano nga mwami Kakonge nga mwami Luzze ebyo tebabiriimu. Naye nkyalaba ku TV ng'atadde omukono ku ndagaana emu batunze ettaka ate ne batunda ogwokubiri era omukono gwe gumu. Ffe wano mu Bwakabaka baatulambika nti omwami wa Kabaka anaakwatibwa mu bintu ebyo naddala mu ab'emiruka kubankati ebyo bikwata kumwe n'abatongole nnyo bajja kusiba ate n'ebintu bye babiwambe. Ye Ssaabalangira Godfrey Musanje Kikulwe akubirizza ab'Olulyo Olulangira okubeera abakozi ennyo okufaayo okwerera abaana wamu n'okukuuma obwesigwa naddala Ssaabasajja Kabaka bw'abateekamu. Tetuba tukibagamba nti bannange munyiikire nnyo okulerera abaana. Bw'otambula mu byalo eyo mulaba amayumba amalungi weekanga nti abaana balinamu omukono gwabwe. Ate ye Dr. Eric Sserugo ow'eggombolola Ssaabawaali Gombe asabye abalondeddwa okuba ekyokulabirako eri abantu be bakulembera n'obutayawulayawula mu bantu ba Kabaka nga basinziira ku ddiini, eggwanga oba ebyobufuzi. Abaami ba Kabaka abakulu mu luka kuno buli kye mukola temukyakikola kulwa mmwe nga mulagira Muteri. Buli ky'okola kati okikola kulwa Ssaabasajja Kabaka. Ensobi yonna gy'okola ng'ogikoze ojja kuba ovudde Obwakabaka. Olina kubeera mwetowaze eri abantu b'okulembera. Tonyiiga, omukulembeze tanyiiga. Abantu be abakujiza batya? Tonyiiga. Bawulirize, tobaawula mu nzikiriza. Ku lw'omuluka Mutubeena Nasse omulangira Mutebi Godfrey yeeyamye obutaswaza bwami bubaweereddwa n'awera okusigala nga muwuliza eri Nnamulondo. Omukolo guno gwetabiddwako abakungu bangi omuli ne mmeeya w'eggombe omwami Kasirivu Ronald, abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo, abaweereza abaawummula n'abantu abalala bangi. Uganda eno yayiringazi bweti bajjajjaffe baagirwanirira okugituusa nga bweti kakati bajjajjaffe baatuzaala kati naffe tulina okulabirira ate abaana abagenda okujja Buganda bagisiŋŋaane nga y'amaanyi. Kinange nja kulwanirira Buganda okutuusa Mukama lw'alinzigya mu nsi muno n'okufuna mu Buganda kyamu kyamu kya ebyo byaniriza obwekitiibwa okutuusa ku amawulire agava ebuga.